Omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Tibuhaburwa Museveni alagidde ebitongole byonna ebikola ku kutwala abantu ebweru wa Uganda okukuba ekyeyo biddemu byekube mu ttooki okumalawo embeera ey'okutulukunyanga bannayuganda abagenda okukolera mu nsi ez'ebweru. Mbele yo president ingaita muyafesi ye agami entika wefubono bamutandise na sinkano na bavunanyizi bakonsonga zo kutwala abantu ebweru na dalambi tongole bya government banyini companies twala abantu ebweru wamune bitongole bibwanachiwa. Bwabadde alangirira enteeka teeka eno omuwabuzi wa president kunsonga zaba na Uganda bawangalira ku mawanga ambassador Haji Abe Walusimbi agambye nti president yalagidde ebitongole ne kampuni zonna okukola ekisoboka bannayuganda bakoma okutulugunyizibwa n'okuyisibwa ng'ebyonziira nga bagenze okukolera ku mawanga. Ambassador Haji Abe Walusimbi era nnyonnyodde nti bateesa ensisinkano ey'enjawulo n'abakwatibwako ensonga mu kisaawe kya Mefuga ekololo mu Kampala ku Sunday nga 2 omwezi ogujja ogw'omwenda nga baakutandika n'emisinde emibuna byalo ekigendereddwamu okulaga eggwanga tirifaayo ku nsonga z'abannansi abali ku mawanga. Emisinde gino gye tugenda okugenda ko genda kubeera awo ekkololo we gigenda okutandikira ate era we tujja okumalira. Agikulembeddemo Chief Rwanda ow'ekitiibwa Mama waffe Right Honorable Robina Nabanja. Emisinde gye kutandika ku ssaawa 12 gyennyini awo ekkololo. So tusaba abantu babenga we bali, twafunye buli ekyetaagisa security weeri, twafunye ambulance zonna zigenda kubanga weeziri, abaagala okwebaka nga tebalina bwe baddayo. Tenti tuwa bitadewa bantu bajo kubeira. So bionnevi yetaki sabi natu wabikoze echi. Bino bijide mchisera angaba na Uganda banji. Beko kola mawanga agamu na dalaga wualabo. Ntiwe bagenda yoku kube eche yubatulugu njizivua. Songa na badukira newe badukira mo kampuni yezaba tuwala. Tebafuna kuyambi wako na. Ente kateke nwe jide. Nganoru aliru waliwo abavubuka bakendo kwe kalakasiza kuchiteveja Saudi Arabia. Ichisangiwe kololo mkampala. Ngabe mulugu nyakuba na abu ya batulugu njizivua mawanga kabu wualabo. Ero kwe kalakasa kuno polise kwa eku atidemu abavubuka babiri. Nebo wane moto kambaba debatambulida. Kuba yesuliddeyo gwa nagamba tevangayo obuterevu kwogera ku ki kitufu kitabaganda baffe mu bbanga lya mwezi gumu emirambo girandinze gisoba mu etaano ku Entebbe Airport naye nga bano baana ba buwala. Tukooye gavumenti obutasobola ku regulatinga kampani zino ezitwala abaana eri mu kyombo kya Buwalabu bweba yalemererwa okutondawo emirimu gy'abaana abannayuganda abali waneno bakolere waneno nesalawo exporting labor einano tekao safety y'abaana bano abagenda mu kyombo kya Buwalabu kube bafunako omusolo ogudukanya ensi yaffe. So ekimala kimala tubikooye tubikooye bamama bakooye okuziika abaana baabwe. Akakiiko ka Parliament akalondola entambuza emirimu mu bitongole bya government akakosase kawadde ssenkulu wa kampuni ennyonyi y'eggwanga Jennifer Bamuteraki onaku lw'enkya eyanjula eri akakiiko akawatali kwekwasa bwekirema wakulagira baakulagira poliisi emukwate. Jennifer Bamuteraki sabiti yawedde oluvannyuma lw'okuzuula vulugu omuyitirivu mu kampuni ennyonyi ya Uganda Airlines omulina ye kennyini obutaba na biwandiiko bya buyigiriza ebyessalira ebyetaagisa okuddukanya kampuni eyo. Akakiiko kaamulagira akomewo olwaleero ku ssaawa nnya ez'okunkya ayongere okunyonyola ku vulugu ono. Wabula olwaleero Jennifer Bamuteraki talabiseko mu kakiiko kano asindise ebbaluwa ng'asaba akakiiko nti kamweyo sabiiti ssatu akakiiko kye kagaanye. Joel Ssenyonyi ssentebe w'akakiiko ako agambye nti katemba abakulu mu kampuni y'ennyonyi gwe batandise kaakano yandibamu ekikusike. Tuyisuminze samunzi ekibaluwa kibakuntumye ku Jennifer Bamuteraki ajje wano olunaku lw'enkya era bw'aba tazze awo kati nga poliisi ebe ina kumukwata emulete wano bikino okubeera naye katusubire nti ajja kujja ennyonnyoleko ku nsonga zino. Tetwagala munnanga akalubye ebintu bino, tetwali agatena kutuuka awo naye kati bw'oba otulaga nti tetulina kye tugamba. Naffe tulina obuyinza obwaffe ng'akakiiko ka Parliament, obuyinza obwo tuba tujja kubuggyayo tubukozese. Waliwo abantu bituzze tuwulira era waliwo n'ebbaluwa gye twafunye ng'eva mu kakiiko akaddukanya Uganda Airlines Board chairperson nga agamba nti omanyi ensonga za airlines nsonga ziri sensitive nnyo kakati abannamawulire balekeraawo okujja okubeera mu committee meetings okulaga eggwanga kyekigenda maaso. Nze ne neebuuza abantu bano kiki bagezaako okukweka kubanga buli kimu bwe kibanga kiri bulungi ebiwandiiko byammwe emirimu gyammwe mugitambuza bulungi lwaki muba mutya? Kubanga ssente zemukozesa zamuwa omusolo si zammwe ng'abantu zamuwa omusolo. Lwaki tebaagala omuwi w'omusolo ategeere ekitongole kye kiddukanyizibwa kitya?
Akachiko kano okuluku na sabiti eno kasubirwa minister w'ebyentambula n'enguudo General Edward Katumba Amala na yabe yoko bya nyonyola kuvurugu wali mu kampuni y'ennyonyi Uganda Airlines engeri gye kiri nti ministry ye yemu ku bannannyini migabo mu kampuni eno. General Katumba Amala twamuyisa jjo wano mu kachiko lwokuna atunnyonyola ensonga ezo kubanga tukubirira auditor general report na kikati waba ali eyo gyali n'agamba nti kakati abantu abo bo bagezaako kusika era kusuula abantu sekinnoomu twagala jja bitunnyonnyole kubanga emirimu gino gye tukola tutambulira ku auditor general report n'ebirala kubanga twagala ekitongole kino kitambule bulungi so kakati bwe tutunulira HR manual yaabwe nga egamba kino ate CV z'abantu zoogera kirala kakati ogamba otya nti tukulumiriza just gwe ng'omuntu tukuyina kakakuku nga ate ebiwandiiko byo byokabye bikwanise era n'abagamba nti kakati okuddukanya ekitongole nga kino qualifications zizi degree na kite zeetaagisa nnyo ekyetaagisa kubanga olina obumanyirivu kati obumanyirivu tunategeera tutya nti obulina ng'ebiwandiiko ebisanyizo tobirina. Olwaleero abakulu mu kampuni ya Uganda Airlines basabye akakiiko kano nti ensonga z'okunoonyereza ku vurugu ali mu kampuni eno bazijje mu mawulire era bannamawulire bagaanibwa okuddamu okwetaba mu ntuula ez'akakiiko kano. Bannakibiina kya Democratic Party abawakanya obukulembeze bwa Norbert Mao bavudde mu mbeera era kati batwala kiwandiiko mu Paalamenti nga baagala yekake Norbert Mao aleete endagaano efuuse n'attabula mu kibiina. Bannakibiina kya DP bagamba nti we lutuukidde olwaleero ng'abakulembera ekibiina tebakyawuliziganya n'abawagizi baabwe wabula bawulira muntu omu yeka Pulezidenti Museveni gwebakola naye endagaano eyawaanisa enkagale waabwe wa minisita. Mu lukungaano lwa bannamawulire olutuuziddwa ku Speak Hotel mu Kampala banna DP nga bakulembeddwamu Dr. Philip Michael Lulume Bayiga bategeezezza nti ekibiina kyabwe kiringa ekigenda okusaanirawo ddala singa bakkiriza ebiri mu ndagaano eyakolebwa. Dr. Lulume Bayiga agamye nti olutalo olw'okulwanirira ekibiina kebalutwale mu Paalamenti y'eggwanga eggwanga litegeere nti DP yateekebwa dda ku mudaala era n'etundibwa. Nga twagala mwami Mao ateke ku meeza ya speaker endagaano gye yakola ne Museveni kubanga nammwe bannamawulire muwulira byogere ngangala byani ya Nyanzi naffe bammemba ba DP tuwulira byogere era bye tulaba ku social media kwetukoma endagaano eyatambula nayo wano mu nkwawa wano abasomerako obusomezi n'ebirala bye mwasanga simanye byava naye twagala giteke ku table ya speaker tusobole okugitegeera nammwe bannamawulire mulabe nti gwe guno omukono gwa Norbert Mao naffe abagenda mu kooti tujeyambise tugende mu kooti tujiweyo nti yono kitunzi wa DP ne Paalamenti ajisigaze ku Hansard ekyo kigenda kubeerawo endagaano eyo emukkiriza okugenda mu kabineti ya President Museveni naggalawo ne headquarters z'ekibiina kyaffe endagaano eyo gye yakola etukakatikako ebirowoozo ng'ababaka ba Paalamenti okuwagira oluuyi olwa NRM. Mwongeri yemu Dr. Lulume Bayiga abikudde ekyama nti waliwo n'omusimbi okutandisa okugabwa eri bassentebe b'ekibiina kya DP mu bitundu by'eggwanga bingi nga babasendasenda okuwagira ebiri mu ndagaano eyogerwako nti yetabudde ekibiina. Dr. Philip Michael Lulume Bayiga banna DP abawadde gabwa nti omusimbi bagulye naye tibeegatta ku kibiina ekiri mbuyinza kubanga kigenda kubajjako okwetegeerera. Ndoza mukitegedde bulungi nti eri yagenda ku bufumbo yafunye n'olubuto agenda kuzaala ku ddya ddala. Naye ate kyembi ayagala asinziire eri agaana eno gye yanoba okuweerera abaana okubanaaza n'omusajja okuwasa kakati ebyo byandibadde awo naye ate kino ekizze kye kisinze okutukuba entiisa era kye twagala bannayuganda bamanye naddala bammemba ba Democratic Party mu ggwanga lyonna era bino bye tugenda okubotola leero tetwagala ate bammemba ba Democratic Party muluuluuke. Ku nsonga y'okutandika okubasiba nga bagenze ku kitebe ky'ekibiina kino Dr. Bayiga agambye nti poliisi ekyakwata bangi ddala kubanga bo tebagenda kukoma kugenda ku kitebe ky'ekibiina kyabwe. Manya obuvune obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange. Singa omuntu akugulako omusango mu kooti n'atakutegeeza mu butongole ddembe ly'okuwakanya ebyo ebibeera bisaliddwawo kooti nga munnamateeka Sara Nakasiita bw'annyonnyola. Akawaayiro namba 12 akamateeka agafuga entwaza y'emisango gyengasi ke tuyita Civil Procedure Rules kakirambika bulungi nti singa omuntu awaaba omusango mu kooti naye n'atategeezaako gw'awawaabira era omusango ne gugenda mu maaso ng'oli tamanyi ne gutuuka n'ensala n'efuluma nga eyamba oyo aba yawaabye
ono wakitegeera konti ensala emukuba asobola okujja mu kkooti eyo yennyini nnyini eyayisa ensala neyeekubira enduulu olw'ensonga nti tebamutegeezaako musango kugenda maaso. Omuliro oguvudde ku masannyalaze gusaanyizzaawo ebintu bya bukadde na bukadde bwa nsimbi mu mutaawe zooni mu Ndeeba mu ggombolola y'e Lubaga mu Kampala. Mu bikuto omuliro mulimu friji, TV n'ebirala era abasuubuzi mu kitundu kino balabiddwako nga batadde okawukola tondeka nnyuma bataasa obulamu bwabwe. Abononeddwa ebyabwe bagamba nti amasannyalaze gaabadde agaabadde gagenze gakomye omubungi ddala ebintu ne bitandika okubwatuka byokka n'ekidiridde kukwata muliro. Ndi mu mutaawe zooni wano mu Ndeeba. Amasannyalaze gazzenze mbadde ntaddeko TV yange bwe gazze TV n'ekubba n'ebaluka puu omuliro. Ngenza okudde wa neighbanga kyekimu zooni yonna simanyi zooni endala nayo nazo bakirigwa ekijo. Ogenda okutuuka kuyaka kana kagundi kaya kazino bezi beerako essaawa eno ziri nnyo zonna ziri waggulu kubeerako babbiri naye tukoseddwa nnyo simanyi kyekikolera ekyo. Kyaja ziyidde masimu n'ebyabaneiba n'ebyabalala wadde ono akanika wano akanika ezo TV biki ebyo byonna biyidde. Mu mbeera y'emu omuliro ogutanategerekeka kwe guvudde gusaanyizaawo bintu biri mu bukadde n'obukadde bw'ensimbi ku ssomero lya Life Academy erisangibwa ku kyalo Nkazibuku mu ggombolola y'Emmanyi mu disitulikiti y'Emityana. Ebintu omuli emifaliso gy'abayizi, bulangiti esuuka, ebitabo by'abayizi n'engoye n'ebintu birala bingi bisirikidde mu nabbambula w'omuliro atandise ku ssaawa ssatu ez'okunkya. Omuliro guno ogutandikidde mu kisulo ky'abaana abawala kyokka abayizi ababadde basoma oluwummula bagulabye mangu kwe kuyita omusomesa abadde okumpi. Okyo mu Juma omusomesa asangiddwa ku ssomero eryo agambye nti nabo bibasobedde kaakano nga babadde bataakiriza ludda lw'abawala bagenzi okulingiza ku ludda olulala olw'abalenzi ng'embeera yatabuse dda. Pupils came and called me at my place of residence. Master, fire has caught the dome. Then I told them, well, let us go and check what is happening. So we kept the dome and found three mattresses had caught fire. So they tried to put off fire even as Kari was there. So there was a lot of smoke in the dormitory. So we decided to remove everything outside. Beroni Serwadda ssentebe w'ekyalo Nkazibuku ng'abadde mu nnimiro esangibwa okumpi n'essomero eryo agambye nti bikyali bizibu okumanya engeri omuliro gye kukutte essomero lyabwe kwe kusaba poliisi ekole okunoonyereza okwesimba. Omu ku badduukirize era nga ye ssentebe w'eggombolola y'Emmanyi yaffeesi Ssekibuule agambye nti tewali muntu afunye buzibu mu njega eno kwe kusaba poliisi eyambisa abayizi abasangiddwa mu ssomero eryo bw'eba yaakumanya ekituufu ekivuddeko omuliro. Essomero lino we likwatidde omuliro ebadde buli ennaku mbale okuggulawo olusoma olwokusatu nga n'abamu ku bazadde bawuliddwako nga balaajana nti tebamanyi kyakuddizaako kaakano kubanga ebintu by'abaana byabwe bingi bisirikidde mu nabbambula w'omuliro akutte essomero lyabwe. Sigaliddewo nze obulamu bwange buli kasente mbadde neyiya bweyiya ng'omukazi. Ndi mukazi omu neyiya bweyiya okazente nga bwe mbadde nkafuna kikumi nga njiya nendeeta omwana wange asome kati biibyo bagenda tandikirawo bannange. Poliisi ezinyamooto okuva mu disitulikiti y'Emityana ezze okutaakiriza omuliro era wetuukidde ng'ebintu byonna bifuuse muyonga. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe aga Kyabasafama gakutuusibwako Modernity, amajaani agalimu eddekende omuli aga kisubi, tangawizi ne vanira. Wanywedde kacayi ka Modernity akawoomu, gasange mu maduuka ne supamaketi zonna. Modernity, your best choice. Nga bali wamu ne pikipiki TVS HLX 6125 kati nno gyeyune okuva mu Uvrage ebanda. Klabu ya Uganda Revenue Authority kuchangira muri gi yabinywera ya Uganda Premier eyingidde enteeseganya n'omutebi wa ttiimu y'eggwanga ya Uganda Cranes Derrick Nsibambi agyegatteko mu kwetekerateekera sizoni ejja eya 2023. Derrick Nsibambi sizoni ewedde yabadde muzanyi wa klabu ya Sevetta Kenema ya Ethiopia kyokka tebyagitambulidde bulungi era yasalibwako n'ezibwayo mu liigi ya wansi. URA eyagala Derrick Nsibambi adembigere bya Steven Mukwala eyagenze mu club ya Asante Kotoko eyali gye yabinywera mu Ghana. Nsibambi singa yegatta ku club ya URA agenda kubaako omulundi ogw'okubiri yasemba okugizanyira mu liigi eno mu 2018.
ono mchisera chino mchisera chui azanyira klabu ya KCCA okuva mbili kuminena kutoka mbili kumina mnana na unufa nyumani higata klabu ya Samoa AIMCD jiavao kugenda mu Ethiopia. Sibambi atandika okuzanya ne timu ya Uganda Cranes, okuzanyira timu ya Uganda Cranes mu 2017 era mu mipira abiri mu ebiri ajitebedde goal wajizinda bamukaga. Mu kwetekerateekera season ejja URA akagula bazanyi babiri okuli James Begisa gwe bajje mu club ya UPDF ne George Senkapo okuva mu Express FC mukwano gwabangi. Uganda Premier League season ejja isubira okutandika nga 3 omwezi ogujja ogw'omwenda. Banaffe amawulire agesawa eno kanga malirize mbufunze. Omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Tibwabulwa Museveni alagidde ebitongole byonna ebikola ku kutwala abantu ebweru okukuba ekyeyo nti bidde mu byekube mu ttooki okumalawo okutulugunya bannayuganda mu nsi ezo gye batwalibwa okukola emirimu egy'obuddu. Akakiiko ka Palamenti akalondoola entambuza y'emirimu mu bitongole bya gavumenti akakosa se kawadde ssenkulu wa kampuni y'ennyonyi ya Uganda Airlines Jennifer Bamuteraki olunaku lw'enkya nsalesale wa lunaku lw'enkya yeyanjula eri akakiiko akawatali kwekwasa bwe kirema waakulagira poliisi emukwate. Bannakibiina kya Democratic Party abawakanya obukulembeze bwa Norbert Mao bavudde mu mbeera kaakano boolekedde Palamenti okutwala ekiwandiiko kyabwe nga bagala Palamenti ekake Norbert Mao aleeta endagaano efuuse kasonsomolira etabudde ekibiina. Omuliro ogutannategeerekeka kwe guvudde gusaanyizzawo ebintu ebiri mu bukadde n'obukadde bw'ensimbi ku ssomero lya Life Academy erisangibwa ku kyalo Nkazibuku mu ggombolola y'emaanyi mu disitulikiti y'emityana. Bannaffe amawulire agesaawa eno bwe gatyo bigagenze. Sigala naffe ku CBS FM ey'obujjajja. Nze Joshua Musaasizi Nsubuga agundegunda omuteregga.